bigambo bya King Saha ebiri ku social media oko mubimanyi nabagamba social media eno yafuuka ntabiro yansi buli kimu kyoyagala wano ku mukutu ffe tuba nakyo social media ebintu bibaako obeerako ng'obigoberera oba obiraba nomanya nti kati ono bamuvuma ono bamukola bati walo emboozi ya Saha ebigambo bya Saha bino bimaze akaseera ebya drugs ebyokunywa enjaga Saha ono bw'ogobereza Saha amaaso n'abamutunuulira okuva gye yava Saha bagamba yakyuka nnyo era nti bagamba enjaga ye mwonoonye otawula Saha ne bebekulu lwonna luva ku bebekulu mugamba lekeraawo okunywa enjaga era bavumaganye nnyo nga bw'okiwulira n'atuuka n'omupiira akayimba salapuleesa era Saha ne bebekulu ekolagana yafalo ekyo abantu bangi bavuddeyo nga bagamba Saha ave ku njaga alekeraawo okufuuwa ebiragalagala bagamba aluzize shape ennaku ezo adakola kafanika Saha akabadde ka trending nga ali ne sematimba ono muyimbi Maddox era nga zonna stories betololerako za biragalagala abantu bagamba Saha akoze nnyo aluzize shape si yoli Saha yasooka ngwe tumanyi obulungi kati omu ku bavuddeyo n'atabuka ye ex girlfriend wa Saha amanyikiddwa nga Joelia Ali ono abeera South Africa y'omu ku baali baagalanyako ne Saha ebbanga yavuddeyo n'amugamba lunyiye mu lwatu n'amugamba Saha ava ku njaga yamugambye stop taking drugs look at you okitegedde you're losing shape tokyali wa bulijjo yamugambye Saha weesonywa ebiragalagala ogwawo Saha yasooka yalina omubiri nga munene Saha wakati omubiri gwe gwakendeerera ddala naye buli avaayo n'agenda ku kintu ky'ebiragalagala Saha ng'amuviira mu mbeera buli avaayo n'agenda ku kintu ky'ebiragalagala Saha ng'amuviira mu ki mu mbeera era ali mufafagane public lwa nsonga ya biragalagala ebyo ebiragalagala si yekka abikozesa bantu bangi abikozesa no mu ggwanga okuva ku bakola muzi woofiisi midiya bikibiki ebyo bayimbi naye bikoseza nnyo abantu bangi mulaba fiye kata ayitiremu awo up to now taddanga ngulu lwa biragalagala ebyo Jack Chaniru yayitaawo lwa biragalagala oba okitegeera abantu nga ono omulenzi Rocky Giant ebiragalagala byabatwala emisinde mubalaba tebali mu position yeri n'akatono abaibi bangi ekibatutte kufuuwa etabiragalagala ebyo newera nga tebakyategeerekeka yadde n'akatono kalatono abadde brandi nene nga bweyogera ku bayimbi musanvu abasajja bazira okuba b'omutawaana alina okubaamu kati okuyimba kwakyayimba naye bagamba omubiri gukendeera omubiri guggwawo Saha yasooka yalina omubiri munene Saha kati yakogga ali awo era nga bagamba ekisinga omusumbuwa kufuuwa etakayaga ke kamutwala emisinde n'okulabika nti alimu eyo embeera mwakola ki mwalika ne girlfriend we Joelia Ali naye avuddeyo n'amugamba mukulu weesonyiwa enjaga atawaize ogenda oba okitegeera ekisinga okubeera ekibi ku bantu abafuuwa enjaga oba abanywa ebiragalagala bino nti babeera batulaba ngaffe abalalu bwe tubagambako bw'omugambako nti gundi giveeyo kalaba nga ate gwamumanyi n'obumanyizi kati kyekyo kiriwo nti buli avaayo okugamba ku Saha nti Saha weesonyiwa ekiragala Saha ng'amutunuulira atyo atyo sematimba ekyali kimututte Maddox kiragalagala oba okitegeera naye kyali kimumazeewo ne bamukumaakuma paka lwe bamukomyawo mu position yali akkiridde nga takyaliwo oba okitegeera kati bw'ova ono bagambako omwanatu ayayayaya gw'ofuuka omubi bebekulu bwe yamugambako wano ebintu byatabukira ddala ogenda okumaliza nga Saha afudde mu mbeera olw'okuba nti bebekulu yavudde n'amwogerako so byebyo katukusabire ssebo mukulu ate ensonga sooka nga ziterera talent wise ayinza okuba nga mune tuyinza ogisiibulira awo nze waswe Emmanuel.